Mugamba mutya, mwasuzeeyo mutya? Ndi wano mu kweraliikirira ngamba oba tumala wano tudda ludda wa? Tuli wano emyaka gyaffe 20 tugimaze wano nga tuzimba ensi eno. Ensi eno emaze emyaka 2 nga tugizimba. Ensi endala zaamala dda okuzimbibwa naye kakati eno y'ensi emu ku zisembyeyo okuzimbibwa. Tugituusizza ku noobu, Muzungu kyayita perfection. Kati ndi wano mbirowoozaamu ngamba oba emyaka emirala tugenda gikolera ludda wa? Naye nga mugamba mutya, Kim Hakims ntumbudde. Mwenna abali eyo, leero tugenda kulaba ku nsi eyitibwa Qatar. Qatar lwaki efuuse ekyakabi ennyo mu nsi, lwaki ejjugumizza ensi yonna okubeera nti mu butuufu buli wamu w'odda bagikubako akaama. Qatar ng'ennaku zino eyokya, ng'ennaku zino egira. Kati leero nzize tugyogereko mu details. Nga wenna ali eyo, akadde ako kanyige, subscribinga. As usual, ku program zino oba olaba nga bukolera oyo yenna atabulabye, sharinga, commentinga. Tuli wano kwogera bituufu biki ebiri ku grounds eno, then oluvannyuma mubiyitireko n'abalala bajje bakakase. Kantandike bwe nti Qatar butuufu yeesaana okuweebwa ekirabo ekyokubeera nti y'emu ku nsi oba mu nsi wano ez'Abawarabu ezisinza okukola ebyakabi, egeraageranyizibwa ne ku Dubai. Ziri mu category y'emu, naye ffe tugamba nti Qatar really deserves the best. Qatar yekyasinzeeko. Abali eyo mwenna muwaana oba mugamba ddala kituufu, UAE yamalayo, nayo yakimalayo mu myaka giri. Kati gino emyaka gy'olwaleero eddakiika eno gye njogererwako, Qatar deserves the best. Sekurisi eyo ngenda kunokolerako ebintu bitono nnyo oba obusonga butono nnyo out of ensonga 1,000 oba ensonga thousands ezigifuula okubeera nti really buli muntu yenna omwana Adamu yandisaanye ajjekokko wano yeeramagireko ku bino ebyamagero ebiri wano. Nga nkuba akalango nti mwenna abali eyo ku Expo 2020 gye nabalese, gye kiggweera eyo omwaka guno gye gwekulungululira. Kati tuli mu 2021, mwaka gumu gwokka kasita guggwako guno nga tugenda mu 2022. So mwenna abava mu Expo 2020 mulina okujja wano mu World Cup 2022. So kyekyo ekigimu ekigifuula okubeera nga yannaggwano, egenda kukyaza omupiira gw'ensi yonna ogwa World Cup nga gugenda kuyindira wano, gwe gusoose wano mu Buwarabu. Tekyebeerangako yo kyamagero nnyo okubeera nti omupiira ogwo gwe gusoose wano mu Buwarabu. Tebaguzanyirangako mu Buwarabu oba mu nsi yonna nene ey'Abawarabu. So ekyo kigifuula okubeera nga y'emu ku nsonga lwaki really Qatar yandibadde yamagero era lwaki Qatar deservinga okubeera the best. Bwe tuba tutunuulidde mu FIFA organizations ebimu byetambuliramu, bagamba nti omupiira ogwo babadde bagutegeka wakati awo ababadde batera ennyo ogulaba guyina gundi emyezi gye gubeerako, naye ate wano mwana wattu kyakyuseemu. So olw'okuba nti ensi eno entegeka yaayo yo yanjawulo, y'emu ekyasinze n'okukyusa amateeka ga FIFA nti omupiira guggiddwa mu biseera byagwo ebituufu oba emyezi gyagwo gye bagenda okugulagiramu. Wano bagenda kugulaga mu November na December. Tekibangayo tekibangayo mu byafaayo bya FIFA World Cup okulaga omupiira ogwo mu ekyo ekiseera. Naye wano kyo kyakakasiddwa ne kikonwako sitampu nti omupiira gujja kulagibwa mu kiseera ekyo. Nsonga ki? Ensonga mwana wattu no tekulumya omutwe si yennene nnyo eri awo. Ensonga eri nti climate y'eno yefevalinga ekyo. Bagenda okuguteekayo wano
nga gulina kubeera mu date ziri ze mumanyi naye olw'okuba nti ddala really kata deserve the best. Abagenyi be tugenda okukyaza wano bajja kubeera so more comfortable nnyo mu ebyo ebiseera nga tuli mu climate eri cool nga kali akasana perekeja kamaze okugenda. So ekyo ne tukikkaanyaako FUFA n'ekikkiriza n'ekyusa amateeka gaayo omupiira ne gutuwaawo mu November December. So gwe wenna ali eyo nkulagira nti ke kaseere nga togikuba eddagala ng'ekuleeta wano mu 2022 kiseera kya November December mujje tulabe endiba y'omupiira. Siikutonere siikuriisa eyo ebyentambula biri kiriya ng'era woolaba ensi endala naye ekisinga okubeera nti ate kyo kyanjawulo mukko mu nsi yaffe eno gye tulimu nti ebyennyonyi kuba ze zigenda okusinga obbasaabaza obbaleeta wano. Eno ensi gye njogerako erina ennyonyi eziwera 185 plus nga zonna zisaabaza abantu okubajja mu bitundu ebyenjawulo nga zibaleeta wano. Era ng'ezo z'ennyonyi era ezeyongerayo okubeera nti zigenda mu destinations ezisukka 180 destinations eziriwa ebitundu ebyenjawulo. So kitegeeza nti kata kyeriko ekitegeera olaba eteeka ssente mu bunyonyi buli wano bulinganga nkiyite ki bulinganga buwuka ziri eyo wansi mu basement basabuukulula nsabuukule bazijjako bujja buveera bazi assembolingira wano. So kitegeeza omuyaya yateeka ssente mu bunyonyi obwo akakasa nga tuvudde mu buno obunyonyi obwa bulijjo buno bwe tutuulamu waliwo ennyonyi ez'ekika ekirala ze bayita zi airbus kata yasemuludde omugugu gwazo 10 zatuuse oba batandise oziteeka mu programu kata ebeere nga erina airbus zaazo 10. Airbus ze ziriwa ze zino ennyonyi za flat otuula waggulu waliyo akutuddeko omulala otuula waggulu waliyo level endala ey'omuntu etuddeko akutuddeko. Kale ezo ennyonyi tezitera kulabika. Ezo ennyonyi baziyita zintabaala byalo zigenda longo distance eva wano negenda America netuuka e Russia nga tewummuddeemu. So zivuga longo distance oba kyewandiyise non stop teziwummulawummula evuga lumu negenda mu distance ez'ekika ekyowaggulu. So Airbus twayingizaawo 10 omulundi gumu ate era tukyaleetera endala. So nga siikuriisa eyo ebimu ku bibadde bijja bigifuula okubeera ey'akabi oba ebikyagifuula ey'akabi byo tugenze tubizimba. Nkugambye emyaka 2 emabega nga tuzimba kye kimu ku kifudde ensi eno okubeera nti yo yeetegeka era n'okutuuka okubeera nga egenda kutegeka endiba. Si byebyo byokka ebigifuula ebyakabi. Nakugambye ngenda kukunokolerayo ebimu ku bitono ebifuula ensi eno okubeera ey'akabi. Ekisookera ddala omwami waffe ono mukama waffe omukulu waffe Amir Tamin bin Ahmad omukulembeze wa wano binodde wa bano mwana mutonyo wa myaka 39 ensi eno agifudde okubeera nti yanjawulo ng'agisikira okugijja ku kitaawe ng'amugamba nti taata gwe kyabika okooyeemu tobitegeera mpe nkasingi kuvugire. So avuze ensi eno n'agikyusa mu myaka emitono ennyo gye yakagivuga okubeera ng'egenda kutuuka ku byamakula bino bye ŋŋenda okukugamba. Kisookera ddala atuzimbidde ebisaawe nga 5 bye tugenda okukubiramu endiba ng'ate era ne FUFA yakikoonyeemu nti omupiira gukwajje. So ekyokubiri Amiru yateekawo amafuta oba yateekawo services zikolebwe nga ziva mu mafuta nga za bwereere. Like for instance omuntu yenna ali wano obujjanjabi bwa bwereere ekasita kakutanda n'obeera n'endagamuntu ya wano osomera obujjanjabi obufunira bwereere. Kyakubiri okusoma kwa bwereere kasita okakasa nti oyagala kusoma bya bwereere naye nga bivaawa sente zivaawa ziva mu mafuta gaayo. Jjukira amafuta ge gafudde ensi eno okubeera nga yannaggwano eyogerwako producing emitwalo n'emitwalo gya ttani z'amafuta agava wano mu nsi y'ettaka lya wano. Amafuta gano tuba tugabaze mulimu gano agamu ge mumanyi aga oil empona aga gaasi. Bwe tuba tusoose ntwogera ku mafuta aga oil ge gano agagenda ne gabeera nga bagatematema ne bajjamu agavuga ennyonyi agavuga amaato agavuga emmotoka oyo agali mu liquid staff eyo nga gava mu
ka crude kano ke tuyita ka black gold ako ka oil ke tumanyi. Then we tuvaayo eyo kwaga amafuta ge gamu kuliko amafuta aga gaasi agatambula obutambuzi nga empewo nga bagamba nti wano refinery z'amafuta wano bagayita LNG, liquid natural refinery gas, nga ge gamu ku mafuta wanaago oba gwandiyise gaasi akyasinza okubeera nga watunzi mu nsi yonna. America emulinako kopi naye neeno Qatar emulinako kopi, kale neesalawo okubeera nga esupplying ensi ezigyetoolodde wano nga bamu ku bakasitoma baffe abatwala LNG gas oyo be Bajapani n'ama Asian countries agali eyo. So Qatar ebeera eyingiza wano ebimotoka byayo ngamba ebimeeri ebijja okugasomba, nze nabirabako n'amaaso agange nga bigatwala okugasaasaanyiza eyo. So abazungu bangi nnyo wano, ba technicians bangi abajja wano okukola ki, okuseesa mu mafuta ago babeere nga bakola emirimu egigenda waggulu. Ate jjukira nti omuzungu buli wabeera wano emirimu gibeera nga giri taratibu nga ki, ng'emmaanya y'enkoko. Mafuta gazuulibwa ddi emyaka 5 okuva emabega. Qatar omulimu gwayo gwali omukulu, yali evuba buvubi ku ki street ekyo ekiyitibwa Konich nga wekyasinza okukwatira ebyennyanja. Naye kati olwaleero wotuukawo olwaleero emyaka 5 oyinza okugamba oba gyayitawa, oyinza okugamba oli mu ggulu. Qatar yali nsi ng'etwalibwa aba British Protectorate mu 1916 okupaka mu 1971, kyokka ng'ate yaliko kolone ya Ottoman mu 1871 okutuuka mu 1915. Kano kaali kasikatini bwe kati akasalawo okukola ki, okubeera nga keeyawula ku guso ogunene gu Saudi, ne kasalawo okubeera nga keefuga. Era ebimu ku bizibu ebyakatuuseeko juzi lw'abalamu wano mu myaka 2 emabega, ak'okubeera nti ensi ezo zaali zikeetoolodde zasalawo zikakolere ki, zikafunyise obuzibu nga zikawalana olw'okubeera nti nno nga bakawaayiriza nti bambi katereka abatujju. Ensi nga Saudi, Bahrain, ezo ezeetoolodde UAE, Oman, naye Oman teyalimu, nga zisalawo okugamba mbu nno ensi eno etereka abatujju, era nezisalawo zibeere nga zigisibira ekikookolo mbu Qatar yeetonde etandika okugamba bannaaye munzigyeko ekikookolo ntukolagane. Negamba kalifuwe amiru waffe oyo munene n'agamba tekijja kusoboka, nja kufuna obusobozi bwonna mu nsi ez'owabweru nsalewo oba nkolagana nzekka wano mu peninsula mwe musaaga. Qatar eyimiriddewo okubeera nga tefuna buyambi okuva mu ezo ensi, nebeera nga obuyambi bwayo ebuyisa waggulu obujja okubeera nga busaavinga abantu. So ekikoze ebbanga ero lyonna neraga nti nno ekyasobola okumalako nakyo paka ebatuuse mu ntegeeragana okubeera nga bazzeemu okukolagana buto oba mukitegeera, naye nga yeekulaga nti etambula nekyebadde erina okukola. So naye nga kiki ekigifuula okubeera nga number 1 wepushinga, ge mafuta ago agava wansi, gaasi oyo okubeera nti ki, abatuuze baayo bafunamu. Jjukira Qatar ekigifudde okubeera nga kigirankingisa nti emu ku nsi ezisinga obugagga, in fact yesembayo oba yesingayo n'okuba engagga olwakubeera nti abantu baamu abagirimu batono, kyokka ate nga ebyobugagga byayo byeyina bingi. Erina resources z'amaanyi za tabu, kyokka ate abantu abaziryako be batono. So kitegeeza baba barankinga per capita income, kitegeeza nga bagamba nti abatuuze ba Qatar be bakyasinzeyo okubeera nga bagagga, oba ensi eyo ekyasinze okubeera nti ngagga olw'ensonga y'okubeera nti ebyokulya byayo byeryako bingi nnyo compared to abantu b'ebiriisa. Oba kitegeerekeka? So byebyo ebimu kubifuula Qatar okubeera nti yannaggwano. Bingi nnyo bigifaananya n'ensi endala, wabula nakugambye ngenda kukunokolerako obunokolezi butini nnyo obusifuula okubeera nti ensi eno dada yo really deserves the best. Towakana. Kino kyo kiri nti eno ensi edisavinga okubeera nti the best. Kasi katini bwe kati ne baba bakatawaanyiza abantu mu ndabika. Kandukutonere ndukugire ku nkulu nti servers zaayo ezitereka amaloboozi gano gonna gwolaba nkati eddoboozi ly'enkola lino oba ebifaananyi by'enkola bino eby'omutimbagano, kopi zaabyo ziriko ko wano
servers ngezimu ffe tuzitereka. Ngamba ki? Wenkugamba servers oyinza obutabitegera kati gwe kitwale nti Facebook yateeka wano etterekero ly'amaloboozi gaayo oba data zaayo zonna ziri wano. Ekyo kigifuula okubeera nti ya bbeeyi. Golooza bukumi ki obuli wano obutereka amaloboozi agammwe ago gonna ge mulaasana ge muyisa social media, buli ekiyitibwa data ayita mu Facebook wano tumuyinako kopi. Eyo siikuviireyo. Wano tulinawo channel namba ya TV Al Jazeera Media Institute nga TV eyo yekyasinza okubeera nti ekwata international news. Ekyo nakyo kigifuula okubeera nti kata really the best. Nga wona ogenda eri America n'osangayo zi CNN ne wano tulinawo Al Jazeera. Eyo nga sikutonereyo kankubuulira ebirala ebimu ebifuula okubeera nti eno ensi yannaggwano erina byanjawulo mu byokka, era gwe wena azze wano making sure nti ebyo byenjogerako ojja n'obirambula n'obyerabirako n'agago. Okitegeera? Wano yensi ekyasinza okuteeka ssente mu byemizannyo, ekwata ssente zaayo entuufu n'eziwa buli kiisi alina talenti mu muzannyo gwonna. Ene sport kata yo teyeekwatakwata, ekuwa ssente n'otumbula ekitone kyo ekitali ku nsi endala. Nga nkuviiriddewo, eno yensi ekyasinza okubeera nti eyina ebintu byayo ebyenjawulo mu nzimba mu buli kimu. Kale ebisinga bifaanagana n'ebyensi endala, naye ate yagguddewo olutindo olw'ewujja lwe bayita shaking bridge. Luno nga terumanyi floating bridge ali eri ku lukalukalu lwa UAE, wabula ddo luno nga gwaluyisako emmotoka yo gwagamba waawo kino kyanjawulo. Then n'ekisembayo tuve wano, kata mafuta gaayo egayisa mu kitongole ekyenjawulo yagoba wano contracts z'omu America eziyitibwa Shell. Mu byafaayo ebyawandiikibwa, Shell ebaddenga egezaako okubeera nti erumba buli wamu, naye wano waliwo kampani oba amasundiro g'amafuta abageesimira abayitibwa Wakud, nebanga beba main contractor b'amafuta wano mu nsi eno n'okugasaasaanya wabweru waago. So kati Shell yeegenda ebbako bubbi katono n'esobola okubeera nga etwala. Tusisinkane mu part 2 nkulojjerere ebinaabeera wano ku lukalu lwennyini olwa World Cup ng'atuuse. Naye wabula nkubuuliddeko obubuulizi butini nnyo buyinza kukusikiriza obiteekemu engatto ojje weerolere wano. Kim Hakims, subscribe with Immigration with Kim Hakims, tujja ddukutonera. Ka video kano part eddako it will be loading very soon omwaka ogujja, nga nkubuulira kiki ekyo kye tunaba tutegese wano okubeera nti endiba tulina ogiwaakingira wano. Bingi nnyo ebijja okubaawo, bingi nnyo ebijja okukyuka, bingi nnyo ebijja okubeera nga byanjawulo nnyo ebinaakakasiza ddala nti mu abagenyi baffe kino ekifo kye mulimu kye kisinga temugenda. Kata really deserves the best. Mbaagala nnyo, tuddemu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.